mpanyo ekitiibwa eddiini y'Obuyisiraamu. Nze jjajjange asigaddewo yekka bamuyita Hajjati Aida Kyosimboonanya, ejjajja azaala maama ayina emyaka 15. Yatuyigiriza obusiraamu ne tubwagala nnyo. Ze basooka na kompyuta swipe nga tebanantwala gomba wa taata. So tukuze twagalana. Naye njagala okutuusa obubaka nti ennono yaffe terina kuba mixed at all. N'ensonga etutuumisa etuweesa amanya g'ekika neeyawula mu bika nti sisobola kuwasa nantume oba nabbanja yali scientific mwanattu. Kyeki kyengambe bajjajjaffe baali bagezi emyaka 8 egiyise. Mumanyi ebirwadde ebiva mu incest. Ne bw'ogenda nga mulina ekirwadde ekitambulira musaayi, tugeze na lubiri oba sickle cells, bamala bakebera ngo musaayi gwawukana, ffe bajjajjaffe ekyo baakifunira eddagala. Ensonga lwaki tosobola kuwasa wa kikaakyo, tosobola kubeera Ssemakula n'owasa Namakula, tosobola kubeera Nyanzi n'owasa Nannyanzi oba Nabbanja oba ekifaanana bwekityo. So njagadde okukubiriza bannaffe n'abatulungamya amadiini bamanye nti amadiini gaffe tegajja kulwanyisa nnono zaffe wabula ozistrengtheninga. Nze ndi Mukristo, Mukama waffe Yesu Kristo yagamba sajja kusaanyawo byansi wabula najja biwamaanyi. Kyokulaba ne Yesu bamutayirira kuba yali ennono yaabwe. So bakubiriza mwagale ennono yammwe, mugiwe ekitiibwa, ate mutwale obudde mu understanding roots zammwe. Mumanye nti okumanya ensibuko yaffe n'okumanya ebyafaayo byaffe, number 1 tekuba kweraguza, tebiba bya bulogo. Number 2 tekiba kya busosoze. Tambulayo n'omwana w'embogo ng'ebbango liwanise ng'ogamba ndi muzzukulu wa Kaira ndi wa mbogo. Yes, kubanga wano we tusibuka, wano wennyini. Nasembayo okubeera wano nga tuli ne mwannyinaze Robina Nabbanja nga tuze kulamaga mwana wa wano bakajula bonna beddira mbogo bawano ba Edward Sekandi bonna bawano, omugenzi Andrew Takome Kaira wano wa mbogo, muganda waffe Jamiru aliraba Kikyagulanyi abamu gwe mmanyi nga Jamiru mukulu wawano, nange ndi wawano. So njagala mujjukire baganda baffe nti awakula ennume tewakula emu. Ebyafaayo bitulaze nti tuze tuva mu kika kino abantu ab'amaanyi ne ku mulembe guno we guli ne bwe tuba tugudde weera bajja kukoma.